Mwebale nnyo bannaffe, emboozi mugirabye. Ngo nabasuubiza nti tulina omugenyi waffe olunaku agenda okuba nga atongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri. Yatusedda mu studio, katweyanjulira amannya, owa gyava, ebimukwatako, gye bamuzaala n'ebirala ebitonotono. Tukwaniriza nnyo ssebo mu studio za Bukedde TV 1. Nange nsanyusa okubasanga. Amannya Lubega Richard. Oli muganda wange. Naawe oli Wangabi? Ndi Wangabi. Omanya nti mumanyi okwejera mutyo. Ate nga namuyomba, nze sina linnya ddala lingattako. Ssentebe w'akatale ka Smart City Bazaar, era chairman Federation of Kampala Hawkers and Vendors Association. Byebikola ki ebyoba? Ekibiina ekitwala abakolera ku nguudo, bano abatambula, bano abaalawo, kyekyo ki Federation of Kampala Hawkers and Vendors Association, kyekibatwala bonna. Era saawa eno ffe tuddukanya akatale ka Smart City Bazaar n'akalala akali ku Kaleerwe, Smart City Market. Era nga nze ssentebe. Obutale obwo buyamba abantu bano abagobebwa ku nguudo ne bebakwata, babatuleetera. Luli emabega badde babasiba busibi, naye kati Naye babatuleetera. Nga abantu mwebali. Abantu bajja. Bagamba emidaala eyo gyabagagga, abantu babitegeera bulungi nnyo. Anti ebintu bino birimu politics mungi nnyo. Kati waliwo alwana Lubega ng'ali yeekwese, era ekyo kyekituufu kyalina okwogera, kubanga bwamanya nti Lubega yali wali, ate abantu bonna bagenda wali, kati agenda bubayo amulwane. Kyova olaba nti obuzibu bwe tulina, tulina obuzibu bwa bannabyabufuzi, bakozesa nnyo bano abantu abawansi Abawansi. okulaba nti bateteganya enteekateeka za gavumenti. Bayiza we nsooka n'okwebaza omukulembeze w'eggwanga, General Yoweri Kaguta Museveni, eyasalawo n'agamba nti abantu bano tufune we tubassa, kubanga luli balinga babakwata nga tebalina we babatadde, naye n'afuna ekitaka ekazi 10 n'agamba abatembeeyi bonna babeere awo. Era ekirala, mpozi musaasira obulwadde, ennaku zino obulwadde bubadde bumugize Ajja gize, kuwona. naye nga si bw'amaanyi nti oba butiisa, naye nga gyali asambagala. Awo wennyini ekigambibwa nti gino emidaala olumu girimu abantu abagagga, nti omuntu agenda nakwata emidaala ng'ena naye nga gya muntu ogwo, kiri kiti ekintu ekyo? Mu Smart City Bazaar tekiriyo. Ebyo byabwewusa, kubanga ffe etteeka eryaffe ligamba nti omutembe yajja ali ogwo, ate ajja nga omutwe gwe mulamu gwe gumweyimirira. Bwajja tulina omuwa omudaala gutya? Gumu. Gumu. Kati oyo propaganda munaabo tugenze tubakendeezaamu, naye emidaala gy'abantu beekolera. Bakuzaala wa? Nze Wali otya mu kibuga briefly? Ndi musajja muzaale wa wano e Mmengo. Era ng'ekyalo kyaffe wa wano Kabalagala. Ndi stable. Anash. Naye Kuva ate ludda wano Kabalagala. Ekyalo we nategeera nti wano tewaliiwo bijja binene. Muzeeyi n'agulako wali e Kakiri. Awo batuwummulizaawo buwummuliza. Kale kati tuke tumulemu katono nnyo, tukomawo n'omugenyi waffe ow'olunaku, tovaawo.